سلام تي في. لا إله إلا الله، الله أكبر، محمد رسول الله، يا حبيب الله. الرحمن الرحيم. الحمد لله بأمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا حبيبنا مولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. بعد، إخوة الإيمان، ميكون جاف منا أبات ربا تباني لزنيو أباتي عليكم ميرمو تواغلي من مجتام لبرونجي سنمو أبانيو سنمو تفاسابي لامتوك برونجي Suna abeka na bomba sangi ngabali mbela nunchi. Namu abali ya waka. Namu tubagaliza ebisera birungi. Tuko miyo. Nombula mauga fogolu wale luguli nti. Ngabo gulaba kulutimbe. Ngabo gulaba kulutimbe guga amanti. Obaka wa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Obasemba yo. Oba durusun. Min. Khutubati. Alwidai tugenda kulaba ebimu kuna kumubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam biyakatirize ebimu kubigambo byasembayo bulijjo ebigambo by'omuntu ebisembayo biba bya benyo era gamba kali yasembye ngagira kino na kino na kino era bijukirwa nnyo naye ate butya ebigambo byowekitibwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ebyasembayo ndabanga mukasira kana kwetulimu nga nobudde busembedde yabyogerera nga betugenda okubira abawano gwe mutwe gwenonze kulaba nti ojjukanya nagwo mukasira nga kano nga bannaffe Allah beyasobozesa kati bali mu katebe muketalo ak'emikolo egya hijja ekigenda okutandika naddala enkya egyawamu gyonna gitandika nkya paka nojinagwa nolwekyo gwe mutoga fogolwa leero inshaallah tabaraka wa taala khutbatul wida'i durusun wa ibar ulqiyadi khutbatul wida fi tasi min dhil hijja fi sanati al-ashirati lil hijra wa huwa al-yawm alladhi yusamma yawm arafa wa istahabbu siyamuhu li ghayri al-hajj fi sa'idi arafat fauka jabali rahma wakatufia sallallahu alaihi wasallam ba'dahu au ba'da hadhihi al-khutbah bi thalathati ashhur taqriban ebigambo bino bitwagala okwejjukanya ombaka sallallahu alaihi wasallama bibigambo ebimu ebyasembayo yabyogera nga munana dhulhajji era si musanvu nga mwenda dero musanvu encha munana dhulhajj kulomukaga nga mwenda dhulhajj kulo tibairwa mukaga naye ngamba bituba tubaje katukumbala kati eriwo kati yabyogera kunaku lwa arafa era mwaka ogwe 10 nga mwenda mwaka ogwe 10 okuva kusenga kwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era onaku lwa arafa mu kifo kitwa arafa mu lusenyi olwo era onaku lwa arafa olwo tukimanyi bulungi abalimba ziba tukubiriza fe abatali mu mikolo gya hijja tubeere nga tulusiiba olw'empeera ennyingi ennyo ezayogerwa ombaka sasala mambo ja mahadithi ya bikatada ansawmi ya arafa kala yukafiru sanata almadhiyata walbaqiya rawahu muslim au kama kala sallallahu alaihi wasallam ombaka ebamubuuza obulungi obuli mu kusiba onaku lwa arafa yagamba nti Allah akusonyiwa ebyonoono ebitono ebitonotono bya myaka ebiri ogwedde n'ogujja olunaku olwo nokyo ennaku zino zonna be ziba kale onafuyo zisiiba kuba zino zikkirizibwa zisiiba oba n'osiibamu zosobodde kale olunaku lwa arafa telwali kuyiseeko kubanga ffenna tusobye ekiro n'emisana twetaaga okusonyiibwa waliwo abalina amasalaamu olunaku lw'omukaaga tebalusiiba oyo ekintu kyekyangu nnyo bali wagga lwaki mugambe onasi kuba bamba balina okubuuza onasi olunaku lwa arafa mugambe olwasiba budi mugambe nti aa
nze sisiba lunaku lwa mukanga siwe ngene okusiba ngene okusiba na kulwala fa basi mgenje nasibyo na kulwala fa full stop kwanga rafa bwejja olunaku elubutikira ne lutwala lwonna lubalwala fa tibagande balwagundo balwagundo lwekyo unaku olo mbaka yayogera ke bigambo bine byasembayo era vanyuma lw'okubyogera waite emyezi esatu esatu kutwalira wamu Allah nabeera ng'amujjulula sallallahu alaihi wasallam fakana awalu wa akhiru hijjati nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa lihadha sumiyati bi khutbati hijjati alwida era ebyo ebigambo eno yali hijja yombaka esooka ate yali esembayo era kyovula nga ebigambo byayogera babiyita ebigambo ombaka byayogera mu hijja yasembayo ombaka sallallahu alaihi wasallam yakola hijja emu lwaki ajali ajali yamukwata mangu kati gwe wesune goba wesimye onyire kwa kakola hijja 35 mukaga ombaka yakola emu sallallahu alaihi wasallam kubanga ijja lali kwa mwaka gwa mwenda ombaka sallallahu alaihi wasallam kugo natuma Abubakar Siddiq Allah anhu yagikulembera olw'ebigendererwa bye ombaka byasinga okumanya kati omwaka gwe 10 ombaka sallallahu alaihi wasallam yekenyini kabwejumbira nakulembera hijja eyo kati ate mu gwennyini oluvannyuma lw'emya emyezi esatu oluvannyuma lwa hijja Allah namujjulula nekyo teyakola hijja emu tikubanga teyayagala oba yali mugayava obulamu bwe awe bwakoma nam nabwekityo hadara alkhutbata alafu sahabati enkumi n'enkumi z'abasahaba zaali mu khutuba eyo abantu bagamba baali bangi ebitabo ebigamba emitwalo nga 10 n'okusoba bada tahmidi wa thanai alayhi aw ma'a ila qurbi ajalihi wa firaqihi haythu qala isma'u qawli fa inni la adira alli la alkaakum bada ami hadha era ombaka sallallahu alaihi wasallam muhijjomu yalaga mwalimu ebiraga nti ajali yesembedde kisera kye ekyokujuluka kisembedde kubanga yagamba nti bannange mutunulire nnyo mulabe engeri gye nkolamu hijja nyinza obutasobola kuba nammwe mwaka mulala ogunajja era bwe gwali Allah namujjulula sallallahu alaihi wasallam nokyo byebigambo byetwagala okwejjukanyako mu ndakiika zino ze tulina entono naye nga tetulina kituukako butereevu mukkirize mbajjukize ennaku kye tulimu zino zirimu ibada enkulu ennyo ziteekeddwa okutwekako ennyo essira ekisooka alikthar min dhikrillahi tabaraka wataala tuyitize nnyo okwogerako Allah min attakbiri waattahaliili waattahmiidi waattasbiihi waghairiha min aladhikaari almashrua tuyitize nnyo okwogerako Allah mu nnaku zino okukola takbiri allahu akbaru allahu akbaru la ilaha illallah allahu akbaru allahu akbaru walillahi alhamdu subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah okwogeraku allah kwonna tuyitirize nnyo nga tuli waka nga tuli mu nguudo nga tulina tuli mu mirimu wonna wofunira akaseera oba ovuga mmotoka oba otambuza bigere beera nga oyitirize okwogeraku allah mu nnaku zino muli mukulu nnyo thaniya al ikthar min jamiini amali saliha min asadakati wa tilawati alquran wa birri walidaini wa silati rahmi wa ghairiha min alibadati aljalila tuyitize nnyo okukola ibada zonna zonna kubanga nsava nnyo mu nnaku zino ekkumi zetulimu okwogeraku allah okusaddaaka okusoma qurani okwesa obulungi okuyamba abeetaavu zonna zonna ibada nkulu nnyo mu nnaku zino ensonga eyokusatu tuyitirize nnyo ekyo nabagambye okuzisiiba ennaku zino asobola okusiba siyamu hadhihi alayamu au matayassara minha wakasata yawma arafa okusiba ennaku zino zonna omwenda okuva ezatandika ku lwokutaano oluwedde paka ku lwokumeka ku lwomukaaga oba zoba osoboddemu waliwo yambuzza nsobola okutandika kati wootandikira wona niwootandika kati enkya enkya notandika okusiiba zino zona sibayo nosibayo olwokutaano n'olwarafa basi nadda lunaku lwarafa ntulwogeddeko telusaanye kusuba muntu n'omu kujjako ddala nga kizibu ky'amaanyi twetegekere okusala ebisolo ebya dhuhiya yemu ku ibada enkulu ennyo twetegekere ezimu ku ibada enkulu ebadde yakukola hijja ekyo alhamdulillah ne umura
gana fa baso bade bajina fini bakade ba alhamdulillah tuboza ayo za tsaba Allah akize mini mujabe nolo cho nokusala nakulwaidi nakulwaidi na watu wete keteke kulusala walime gama mpate idi yampise kuna dalaba ajati abamu idi yabaita kombu yabada fumba katoku fumba kukusubia kutia idi fumba kera chiro zuka chiro sawa kwa kuminemu kuminabili bichi aganyo kutelela kumao umalo geno kusala walifanyima otani kinole cho ngatuze kuna mwaga febi gama mbaka Muhammad sallama biyasembi ya hivinji nyo Bakajia fi sahihi muslimi wa fi sunani li abi Dawuda wa ibn Maja wa Darimi wa al-Bayhaqi wa gairuhum anna nabiya sallallahu alayhi wa sallama khataba nasa fi yawmi Arafa faqala inna dima'akum wa amwalakum haramun alaykum ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi balikum hadha al-hadith Nti ombaka sallallahu alayhi wa sallam hadithi eno ngabe tujirabe eri mu kitabo kya muslimu ne kya abi Dawuda ne kya Ibn Majah ne kya Darimi ne kya Bayhaqi bonna bajogera boogera ebigambo mbaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam byasembyayo ne tujja kujjamuko ebimu ku byo olw'obukulu bwabyo kubanga bingi tetusobola kubimalayo kisoboka al awwal annahu sallallahu alayhi wa sallam akkada hurumata al muslimi وَنَوْ لَا يَحِلُّ دَمُهُ وَمَالُهُ إِلَّا بِسَبَبٍ يُبِيحُ ذَلِكَ كَمَا ثَبَتَ عَنْهُ صلى الله عليه وسلم في قوله كُلُّ الْمُسْلِمِ عَلَى الْمُسْلِمِ حَرَامُ دَمُهُ وَمَالُهُ وَإِرْضُهُ رواه الشيخان أمك صلى الله عليه وسلم بقام ببياسين بايون قال معرفة يكاتل زنيو newaza natwewaza okuiwe emisaayi okutta okutemula okutugumbula bannaffe mu buli azaamaanya olw'oyagala ssente oyagala kubba oyagala kitiibwa fitina nsalwa yatwewaza nnyo okutta omuntu atenda musango Ila muhadisi na jenso ya mewano, ili mumbukai na muslimu. Mumbaka ya gama sasalama, antibuli muslimu ya na, kumuslimu ne. Chiamuzizo, okuiwa msai kwe. Oba, okumuli azamanya. Oba, okumuti obole chitibwa che. Okumunyaga, kumubba. Chiri haram. Okumuti obola. Okumuvuma, kumukakanya, kumusigenziro, kumuwailiza, okumugeya, okumutambuzaako olugambo, nakyo kiri haramu. Nolwekyo, omubaka sallallahu alayhi wa sallama yakkaatiriza nnyo ensonga eyo. Nolwekyo, twegendereze nnyo, olaba abantu bayiwa emisaayi gy'abantu mu bitaliimu, mu by'okkonjera, mu by'ebigendererwa byabwe. Nolwekyo, ekyo yakitwewaza nnyo nnyo nnyo. Ekikolagana n'okuyiwa omusaayi ne okunyaga kunyaga obonyaze muntu munno obonyaze gurupu y'abantu obonyaze kampuni obonyaze gavumenti sanga abantu abanyaga abali emmaali y'omuwiwa omusolo abalabbayi abakenuzi omubaka yakitwekesa nnyo sallallahu alayhi wa sallam mu bigambo ebyasembayo mu kutuba eyo tusaanye okubeera nga tukyewala olwaleero tunuli ekiri mu Palestine ng'egye basalamu aba nga basala enkoko ng'egye batemulamu basiraamu n'abannansi wadde si basiraamu ne babakuba oba bagenze mu ddwaliro ne bakuba amalwaliro ne bakuba amasomero ne bakuba ebifo ebikwamu refugee camps byonna babikuba abaisirayeri babikubamu muki mu Palestine bakatta abantu mitwalo na mitwalo nolwekyo ekyombaka yakitwekesa nnyo okubeera nti abantu abamu emisaayi gy'abantu nga ne bagamba nti wa inna arkhasa dima inda al adaa al islam damu al muslim balaba nti omusaayi gw'omusiraamu gwa layisi nnyo kyokka gwatali gwa musiraamu balaba nga gwo ogwaki gwa bulu nolwekyo yatwekesa nnyo ekitiibwa nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ekigambo ekyokuyiwa omusaayi
oba byanfuna oba bitiibwa oba byaki oba nsalwa yakitwekesa sallallahu alaihi wasallam. Ensonga eyokubiri omubaka gye yakkaatiriza ennyo mu hudube eyasembayo, yuakkidu nabiyu sallallahu alaihi wasallam anna kullu amri min umuri jahiliya fahuwa mawdhuun tahata qadamaihi ayi marfudu. Yakkaatiriza n'agamba nti enkola yonna ey'obutamanya njigaanye njiweze ebikolwa eby'obutamanya ebya jahiliya. Kugamba jahiliya kyekiseera kyaliwo jahiliya periodi nga tewaliwo mateeka gonna gafuga nga buli muntu kyeyaga kyakola naga ebyo yabigaana omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallama bingi nnyo. وقد جاء ذم أمور الجاهلية في أحاديث كثيرة منها قوله صلى الله عليه وسلم من خرج من الطاعة وفارق الجماعة فمات فميتته جاهلية رواه مسلم. وقوله صلى الله عليه وسلم إن الله أذهب عنكم هيبة الجاهلية وفخرها بالآباء. أمبك يا جماعة صلى الله عليه وسلم yatokesa enkola ya jahiliya n'atuwa ekyokulabirako wano ekitonotono ebimu byokulabirako mwavumirira ajahiliya n'agamba nti omuntu ava ku mukulembeze neyewaggula ku mukulembeze ng'alondeddwa mu mateeka n'atongozebwa era abantu ne bamuwerera n'ava ku jamaa ku bantu abali awamu aba bamulonze n'asalawo yeteekerewo obukulembeze obulala oba yeeyita omukulembeze oba atekewo obukulembeze obulala obutali mu mateeka n'amala afa afa enfa jahiliya afa nfa mbi nnyo afa enfa ey'obutamanya n'ekyo kyonna omubaka kulaga obubi wa jahiliya. N'agamba mu hadithi endala nti Allah yabaggyako obutamanya obwo enkola y'ekyobutamanya n'okwenyumiririza mu bakadde mu kika mu famire fetuibwetuti nekyo kyombaka yakikkaatiriza nnyo bwe yali ng'ayogera ebigambo byasembayo. Era ombaka sallallahu alaihi wasallama tulondako obulungi bitonotono kuba olw'obudde naye yayogera ebigambo byali bingi. Yagamba tahadhiru nabiyu sallallahu alaihi wasallama min akli riba. Omubaka sallallahu alaihi wasallama yatwekesa okulya riba. Riba kitegeeza mufunze alqardu bil faida, ye muntu okwewola oba yeewoze mu banka oba yeewoze mu kitongole oba yeewoze ku muntu munne oba gurupu naye nga banaabazaayo agenda kuzaaya interest amagoba. Ekyo omubaka yakitwewaza era mulaba n'ebintu byekituusizaamu bingi, emmali y'abantu etwalibbwa, ebizimbe bitwalibbwa banka oba ebitongole nga abantu balemeddwa okusasula ssente zekuba zigenda nezeetuuma interest neyeetuuma, ebizimbe ne babitwala, amataka bagatutte, emamotoka bagatutte, obufumbo obusasise, kyalagira neyeewola eno sente bazimu banja nalandika okwekweka okusisanga n'obufumbo buganya abala badduse abala bali mumakomera. Nolwekyo Allah jalla waala yatugaana okuwola okwo okwa interest. Nagamba gobe osazewo okuwola, omuntu awola aba ayamba buyambi, ate owola oti ate nga oli okuwola si bizinensi, teri bizinensi yakuwola. Okuwola oba olina bulungi sente oyamba batayina, ate kati wakyogamba gowadde emmiyoni ebbiri ataze ebbiri emitwalo etaano ate ng'omanyi omuyambi omugambe alina kuzi ezo zennyini. Nolwekyo omubaka yatwekeza ekigambo ekya riba interest, kyobalaba nti tusanyuka okuba nti waliwo Islamic banking card program, tusaba eyongere okutaleera n'okutambula obulungi n'abantu babeere nga bakitegeera, abantu bave mu riba. Busungu bwa Allah bwe tulimu abasinga obungi. Naam. جاء من حديث ابن مسعود رضي الله عنهما قال لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم أكل الربا وموكله وشاهديه وكاتبه رواه مسلم.
Ombaka sallallahu alayhi wa sallam muhadithi ene ya Ibn Masudi jatunyumiza. Ombaka sallallahu alayhi wa sallam ya kuli mira alialiba guawayo. Manya guguba waliba. Noli ajiwayo. Na wajulizi abajulira saini nga wano jono mmoja mtwala atano ajja kuza atano mwetano ababaddewo namwe Allah yabakulimira wakati baunese kutala awandika bonna bakulimire bukubanga bonna bayamba mu bizibu sanga tuyita ku bizimbe kuguliko banka banka ekibanja banka ekibanja banka ekibanja nolwekyo okoli makitegeeza nti Allah yabaguba mu kusaasira kwe. Nolwekyo liba mugendamu n'ebintu ebirala wamina alhukumi fi tahrimi liba anna fi akla li amwali nnaasi bigayri haqi. Kugamba oba olidde sente z'omuntu nga si za mazima oli wamu obukadde ataano oba ataano kati ogenze sente zetuma bukadde mulimu kikumi. Kati muna atano bwaji yake mbuli azamanya era okumanya nti abantu bano abawola bali azamanya omuntu awola ate yanoonya gwawola osanga abantu banemujje abagala okubawola gwawola sebo gwonoonya ekyo kiraga bulazi nti business ayagala era batugamba munoku niwe bosasulidde mbudde ti abamu tekibasanyusa bagala nnyo olemwe batwale ekintu kyo mubuli azamanya. Senkole busiramu egamba nti bobo saje bokuwola tibagamba wola bakulyaza amanya ina kibaita rahanu omusingo egamba yagala mitwale meka mune yaga bukadde butano nti ye onsingira ki nti nkusingide poloti yange ngeno jino nyeli musele mgairi mutwalo ngamu elimbuka denga munana je nkusingide muleta abajuli zimu andike nti oyo mmoze obukadde butaano ansingidde eploti bweti ne bweti bw'anaaba alemereddwa okusasula mu bbanga lino ploti tujja gitunda bwe mugitunda oba mugitunze obukadde kkumi bw'oswalako butaano bwamuwola obutaano ne busigala nga bubwe n'afuna ekirala kyakola sikutwala kintu kyonna nti olemereddwa nti gwawola butaano twale ploti ya bukadde abiri obwo bulyazaamaanya oli mulyazaamaanya oba mwakkaanya bati mwakkaanya oli mulyazaamaanya kubanga wamuwola butaano kati tuteka ekintu kye kya bukadde abiri ye atandikirewa tebakugamba nti gwewola nga bebakubba omusingo bagukkiriza naye bwalemererwa oba tomusonyiye oba tomugumiikiriza munoonyamu embya omuguzi n'akigula ssente gwe n'okwatako ezizo nga naye waali ekigadde n'ozimuwa n'afuna naye waatandikira eyo enkola ey'obwenkanya y'obusiraamu nabwekityo kubanga mulimu okulya emmaali ki mulimu okulya emmaali y'abantu mu bukyamu waqata lilmaarufi baina annaasi wasadda libaabi alqawdi alhasani ate mulimu enkolagano gijjawo era mulimu n'okuwa nti ogadde omulyango gw'okuwola okutuufu wafatiha libaabi alkarudi bilfaida oguddewo omulyawo gw'okuwola ng'omuntu afunamu ate amagoba munnekyo abagagga abaavu ne bongera okubeera abaavu n'emirimu negyongera okutabanguka nam ensonga eddala omubaka gye yakkaatirizaako sallallahu alayhi wasallam yali nti akada nabiyu sallallahu alayhi wasallam fi hadhihi alkhutubati haqqu almar'a haki y'omukyala yakatiza nnyo omukyala abantu bangi bali nokimanyi ominizidde biki lunaku lw'abakyala naye omubaka sasalama bino bitwogera biri myaka 1545 emabega omubaka katiriza eddembe ly'omukyala bino ebibiina katulwaleero ebyakavaayo sebali mutawana kirungi naye nga byakavaayo jjojjo wano naye omubaka Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alwanirira eddembe ly'abakyala yasinga abakyala mwali mumanyi
mwali agadde nnyo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwali mwagadde nnyo kubanga yeddembe lyammwe yalirwanirira dda nga bano tebannaba na kusuubira kubanga bano bali mu myaka ebibiina ebivuddeyo okulwana eddembe ly'abakyala biri mu myaka 45 ebikadde naye zino myaka 10 omubaka alwanirira eddembe ly'abakyala. Naam, n'olwekyo yayongera era ebigambo ebyasembayo yaddamu nakkaatiriza eddembe ly'abakyala okubawa eddembe. وانها شقيقه الرجل لها شانها في المجتمع فهي تمثل نصف البشريه الى انا غامت بنانغو مشالو يو الى ان يابا اتامبلا نو مشجع الى كومبي كيتوندو كومونتو ومشالا يكنيني ومشالا كيتوندو كوميونيتي اتيرا ثم هي تالدو نصف الاخر اتوفنيما نازالا نيكتنو اكيالا كغامبا fataswelu bidhalika ummatu kamila kuga omukyala ye community number omukyala era songa wali wakanati mana fil jahiliyatu ta'isatu mahaba ninga mahana omukyala ngombaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanatumwa omukyala yali anyumwa nnyo nga twalibwange kitagasa simu barabu bokka abambalowoza barabu siba barabu ne mu community endala ne mu Russia Russia bwe kyali ne mu India bwe kyali ne mu China bwe kyali tekyali mu Bawarabu bokka nti baali batwala omukyala ng'ekintu ekyokuzannya naye ne community endala nazo era bwe baali bamutwala kumpi n'okusinga mu Bawarabu. N'ekyo mbaka kyeyava yalwanirira ensonga eyo Allah agamba mu Quran mu surati Al An'am aya ya 10 An'am eba sura ya 6 ne aya 10 mwana kala taala kali khasira alladhina qatalu awladahum safahan bighayri ilmi nti bafaganirwa babatta abaana baabwe nga olw'obutamanya walinga yabaki abawarabu abattanga abaana baabwe abawala olw'obutamanya ne si bonna bonna nti abarabu batta abaana abawala si bwe kiri just waliwo abantu kali kyamatontu nabali ku kali kyeyokutta abaana abawala so si barabu era Sayyidina Umar ibn Khattab Allah anhu ekikyafa bannange abawali mutu twongere tukisome buli tukitegeere musimanyi yatta omwana we yalinga amuziika namukwata mu kirevu kati bwe yajjukiranga n'akaaba ebyo bifu temubisomera bantu kituufu abarabu batta abaana abawala kituufu kyaliwo ne si buli muwarabu nti yatta abaana abawala abawala Sayyidina Umar yali muntu wa kitiibwa muntu mugunjufu mugagga mukulembeze nolekyo ebyo byalinga bukakakeewa oba omukyalo so si buli wamu kati ng'olwaleero fuwano mu Uganda eriyo kalica gye tulya simanyi bamuli asooka naye buli munnayuganda tuli amwana asooka just nafe abamu tubiwulya buwulizi tetumenya kumanya oba gye ebiri abamu tubiwulyana mu nnyimba kakati naye omuntu wabeereyo mu America agamba abannayuganda bonna bali omwana asooka no nolekyo Sayyidina Umar ekyafaayo kyabawalimu mugende mukyetegereze tekiriiyo Sayyidina Umar teyattaako mwana we muwala wabula kubanga yali musajja mulangira mukulembeze alina ssente nga tasobola ate nga si mukopi nga tasobola nakali kyobukali kyobubwe obwa wansi obutasobola bukola. Naam, naye nga bo gye bali nga Allah agamba mu surati Takwir aya y'omunaana n'ey'omwenda wa idhal mawudatu suilat bi ayi dhambin qutilat ti abaana abalala bagenda kubuuzibwa lwaki mwabatta naye munnawe ne olwaleero ng'okyewuunya abarabu kutta abaana bawala abamu naye ate ffe abannayuganda tutta n'okusinga abarabu ffe tuttira wamu ng'ogyeko ne batwala mu masabo ne babasaddaaka naye osanga omuntu ye n'amira empeke attabusi oba bawala oba balenzi oba balongo tamanyina kyatta nolwekyo ffe tusinga ate bali bo battanga muwala yekka naye ffe tutta omuwala n'omulenzi tugattira wamu. Nolwekyo omubaka wa sallama atukubiriza okukola ki okuyisa obulungi abakyala era wanagamba mu surati Bakara aya 228 walahunna mithlu ladhi alayhinna bilmaruf yagamba nti abakyala abo nabo mulina obayisa obulungi nga nammwe bwe mwagala babayise bulungi. Gwe omwami ogasaagala mukyala mukyafu nawe lwaki gwobeera mukyafu
nawe inakuwa muyonjo. Naye ayagala omwami omuyonjo. Saagala mukyala muyombi, nawe lwaki obeera muyombi? Uli wa mumwa. Saagala mukyala wa ntondo, lwaki nawe obeera omwami nayo nokola entondo? Olusi nembe n'ogisira. Nolwekyo Allah agamba nti nga nammwe bwe mwagala abakyala babayise bulungi, nammwe kye kimu kye mba mukola, nammwe muyise bulungi abakyala bammwe. Nolwekyo bwatyo omubaka sallallahu alayhi wa sallam yatukuutira era bwe yali ng'ayogera nga nti olw'okuba nti omukyala muntu asobola okukola nawe kitakusanyusa naye tunuulira ate ekirungi, lwaki otunuulira ekibi kyokka? Omukyala kituufu asobola okukunyiiza naye talinayo birungi. Allah omubaka n'agamba fakad sabata famin dhalika ma sabata anhu sallallahu alayhi wa sallama la yafuruku mu'minu mu'mina in kariha minha khulqan radiya minan akhara wa muslim. Ombaka yagamba sallallahu alayhi wa sallam nti tokyawanga omukyala n'omukyayira ddala bwoba alina kale kyakola ekitali kirungi ate waliyo ekirala kirungi kyoba otunuulira. Mukyala muyombi naye ate muyonjo, basi mutambulira awo. Mukyala mukyafu naye munaddiini asaala bulungi. Nolwekyo tunuulirako ebirungi byoba otambula kubanga si malayika, tali perfect, so naawe nga bw'otali perfect gwe atatuukiridde. Fenna alkamalu lillah, Allah yekka yatuukiridde fenna. Bw'obanga ovunaana munno ng'onenya munno namanya naawe totuukiridde. Nolwekyo olekamu naawe olekamu. Naam. Ambaka sallallahu alayhi wa sallam gye yakkaatiriza mu hijja omwo mwe mwali akkada nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam ala al-i'tisami bi kitabillahi azza wa jalla alladhi anzalahu ala rasulihi sallallahu alayhi wa sallam liyukhrija an-nasa min adh-dhulumati ilan-nur wa anzalahu Allahu azza wa jalla shifaa'an lima fi sudur wa huda wa rahmatan lil-mu'minin. Qala ta'ala ya ayyuha an-nasu qad ja'atkum mau'izatu min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa huda wa rahmatan lil-mu'minin. Surat Yunus ayya 5-7. Omubaka yakkaatiriza nnyo sallallahu alayhi wa sallam okwekwata ku kitabo kya Allah, ku Qur'ani. Tukyekwateko, tukisome, tukisomese, tukiteeke mu nkola. Kyegamba, Qur'ani kyegamba. Eyo Allah gye yassa ku nabbi wa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam asobole tusobole okuva mu nzikiza tugendere ekitangaala ekyo. Era Qur'ani ewonye endwadde ez'omumitima. Tulina endwadde ez'omumutima, enge, ensaalwa, enfitina, obutaagaliza. Qur'ani eziwonya, era Qur'ani etulungamye, era kusaasira eri abakkiriza. Allah nga bw'agambye mu Qur'ani mu surati Yunus gye tusomye aya 5-7 nti abange mmwe abantu Allah yabaleetera okubuulirira okuva mu Qur'ani okusobola okubawonya endwadde ez'emitima. Endwadde ez'omumitima zituletedde ebizibu. Ensaalwa eringa ensaalwa, omuntu atasoma toyagala yasoma, omwogerera kino nakiri, era abo basoma be bonoonye kino, be bakoze kino. Naye ng'oluusi nsaalwa, omwavu toyagala alina sente, kigamba ensaalwa yaki? Tusome Qur'ani. Qur'ani mu kujjanjaba ensaalwa yagamba nti saba Allah naawe akuwoli byawa. Bwe kuba kusoma naawe soma. Bwe kuba kusomesa abaana basomese. Tokolerwa muntu nsala kubanga oyo abaana buli mwaka batikira diguli, gwe n'ababo basomese. Saba Allah naawe akuwenga ebyoli kubanga Allah mugagga. Nolwekyo Qur'ani ejjanjaba obulwadde obw'ensaalwa. Omubaka sallallahu alayhi wa sallama mu bigambo bye yayogera ebingi ku lunaku olwo byali bingi era nga bya muwendo. Yayogera ku yavumirira omusosola mawanga. Okulaba nti gwe oli wa bbeeyi kubanga oli waggwanga bweti, onoonyooma munno kubanga waggwanga bweti. N'agamba nedda, n'agamba inna rabbakum wahid, Allah wammwe yabatonda omutonzi wammwe ali omu. Wa inna abakum adamu wahid, ne jjajja wammwe oba taata wammwe mwe mwava naye Adamu.
nagamba wa Adam inturabi, ati Adam yatondwa mutaka. Nagamba la faruka baina al-arabi wal ajami illa bitakwa. Tiwanje wakati wa mwarabu na atali mwarabu kuja kuti Allah, inna akramakum inda Allah atikakum. Asinge kitibwa yomuntu asinge kuti Allah, so si wagwanga jino bagwanga bwechi. Nolecho gana mwanga Allah yagatira yagateka kutumanyegane, so si kusosolegana na kunyomagana na kulwanagana. Yagateka mtu manyagane tutambulire wa msosi kuroza anti gwali wa bei ono si wa bei ono wa wansi. Echo muslim fune wa Allah tusingo okuwe kitibwa ya tusingo kuti Allah jalla wala. Allah tatunulira mawanga gaffe ila ombaka naga masallallahu alaihi wasallam anti man batwa bihi nasabuhu lam yusliu bihi nasabuhu. Kagama bobera nge man batwa bihi amaluhu lam yusliu bihi nasabuhu. Kagama bobera nge emirimu bwejiri kendeera nga toyina mirimu Allah jiyagamba kola swala za kabichi egwanga lyo nekikacho tekigenda kuyamba. Ewa Allah teri yo mawanga era tebakubuza gwo wali wagwanga ki. Aha, babuza marabu kwa wado sinzani, babuza mkabuli. Tebabuza wade mpazi kwa wade wanga chiti, tebabibuza. Madinu kadini chujua wado soma, manabiyu kanabiyu wado mkirizotia, nabiyu woyani, sallallahu alayhi wa sallam. Nolechi bibuza babuza. Nolecho, nti, tibakulachi, ya katiliza nyo, insonga, iyo kusosoligana mawanga, ya chigatiliza nyo, ntibanange, mche walile dala. Ensonga yokusosoligana mu mawanga. Ensonga endala giyakatiriza ekitiibwa sallallahu alayhi wa sallama nga wano bagambye nti inna dima'akum, yagambye nti emisaayi gyammwe wa muwalakum ne maliyamu haramun alaikum, eri haramu. Kahurumati yaumikum hadha fi shahrikum hadha, ng'olunaku lwammwe luno bwe luli haramu, waliwo ebintu emizizo gyotatekedde okukolerako, n'omwezi guno gwa hijja gwe mulimu nagwo guyina ebintu ebitakkirizibwa kukolerwako. Fi baadi kumuhaza, mu kibuga kyammwe kino Makka kyemwalimu. Nagenda macho wala inna kulla shein min amri jahiliya tahta kadami maudhu. Naga byonna ebibadde bikolebwa ebyakolebwa ebya jahiliya ng'omuntu akola kyayagala byonna mbiganye mbiweze. Bigambo binja byajjaogera nayo gira bigambo binyo. Nagamba fattakullaha fi nisamu ti Allah mubakyala mubayise bulungi. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanati llah, mwabafunana nandagano ya Allah. Omukyala tuli ku mukyala gwamufuna mu mateeka, tetuli ku mukyala gwotanaba kuwoowa. Ebyo si mukyala oyo tetusi kwetwogerago. Afwa. Tuli kumchala guwawo wa mateka. So si gamati, ewafe wa mmanyi, ilani tata mmanyi, nebibilala. Okuwawo kusila mtu kumanyi, unawo kwa kuzetu mmanyi, nebaji tuzimanyi, gutu mchala kutuogeda kuwana. Wastahlatu mfuruja huna bikali matila. Nemuso ukubela nga bachala wo, muso ulo ukubela na mustanyu leo fumbo. Ulo hivi gamu vya Allah vya mwayo gira. Zikiri zanku, wase, wade ya mahali, wali wabajulizi. Abaino vunanziwa kumuchalo yuwa mkuwa de tata obaba lala. Tata we. Ilano ya gama tibaba mabasobeza. Fadhulubuhuna dharban gaira mubarrahi. Musa ulo kuba kuba ni nkuba etali ya kunubula, etali ya kumenya. Nkuba ya yobu silamu ukwata chisikati yuwa chiblouse. Nochi mkuba ni nga kiga kumula ganti onyize netu ganti kumuku bagena mduwa ilo mbibakubamu ya kubiyo mchala nazi imani wa mtu wala mduwa ilo ni watu kwenye bali imbali imba hatu mende tisengi no yinkuwa wanange siya usilamu chala tewa mkuba wivati usilamu tebukiriza. Nagina masi nagamati wala huna alaikum riziku huna kisi watuna bin marufi abachala abo mwili na okubala virira kusinzanga kumfuna yo unino kuleka waka mezo kusinga kumfuna yo. So si kubuza munu nti gwe ama gwe uoleka yomeka. Nti nendeka ye satu. Ye satu nti ye. Chitikeza nje mchala mulijansi. Nti chichi. Nse vujo ndeka wena. Mfuna ya mwetefu anagana. Owe satu mutufu kusina kumfuna ye. Na wena mutufu. Na we kumi mutufu. So na wogumu mutufu. Chisi njira kumfuna yo. Na mwabachala.
mufe nyukula kusina kumfuna yaki yabawo ne bawo manye nfuna gyafunamu ate buli kaseera nobeera ng'okookolima tatufaako sinalika buntu naye ngaafuna mmeka n'olwekyo obusiraamu bugamba labirira omukyala n'abaana bo okusinziira ku nfunayo bilmarufi tebiriko nti sente bwezityo zibezinaokolekawo wakeza katunda bilmarufi n'okubambaza katugenda muidi allah aba yakuwadde obusobozi abakyala bagulire engoye oba omukyala omu oba bangi bagulire engoye abaana bagulire engoye okusinziira ku nfunayo bwabanga oli mubantu abagula hijabu ez'emitwalo asatu asatu lwaki ogule ez'emitwalo eneena muwino nga nekyo naye waliyo ate noli ajja okugula yeena nga yekiraasi ye yenfuna ye nolwekyo kiba kirungi nnyo abafumbo nemwetegeera enfuna yammwe kijja kubayamba oleme kusaba bitasoboka ate naawe omusajja naafe okulaba nti olabirira famire yo okusinziira ku nfunayo allah gye yakuwa naam n'ebisigadde byonna okubajjanjaba okubalabirira byonna buvunaanyizibwa bwa musajja kusaidi y'omukyala ebyo mbaka bigamba byogera obubaka bwo bwasembayo n'agamba wa inni kataraktu fiikum maalan tadillu baadi in tasamtum bihi kitaaba llah yagamba nti mbalekedde bwe munaamukyekutteko temugenda kubula ekitabo kya allah qur'aani ebannange bw'oba oyagala busiraamu olina kusoma qur'aani kyegamba va ku bigambo by'abantu omanyi kati nze ndowooza omanyi ffe wano twakula tulaba kino ebyo birala mukasi ogamba nti busiraamu olina kubeera nga obusimbula mu qur'aani bw'oba tosobodde kubusimbula mu qur'aani tobulabyemu butereevu ensonga togirabyemu genda mu sunnatu mu bigambo by'omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallama yakyogerako ki omubaka yagamba bwe munaakola ekyo temujja kubula naye abantu tubuze abantu bali ku birala nnyo osanga onaakola kino onaakola kiri naye nga tebali ku qur'aani tebali ku sunna bo bakola nga bwe balowooza nga bwe banyumirwa nga bwe banguirwa eddiini y'obusiraamu si bwetyo bweri tulina we tugijja mu qur'aani n'ebigambo by'omubaka muhammadi sallallahu alaihi wasallam obwo bivaako bagenda kubula wa antum mas'uluna anni fama antum qa'ilun yagamba basababa naye mmwe mukitegeere nti allah agenda kubambuuzaako fenna omulembe guno allah agenda kubuuza omubaka naye mugenda kugamba ki agenda babuuza nti ono obubaka yabutuusa kubanga olunaku gye luli allah agenda kukuŋŋaanya ababaka bonna ababuuza akuŋŋaanye n'abantu gye yabatuma ekibuuzo ekisooka abuuza omubaka bano obubaka wabutuusa tinabutuusa allah abuuze abantu amoono yabutuusa tiyabutuusa kati awo allah alyoke abonereze nga tewakyali omuntu kyekwasa kati omubaka abuuza abasoaba nti omubaka allah agenda kubambuuzaako mmwe abantu b'omulembe gwange mugenda kugamba mutya qaalu nashhadu annaka kad ballagta risalaati rabbika tugenda kugamba nti obubaka wabutuusa tolina kyotatugamba wa addaita watuukiriza obubaka bwonna wanasahata n'otubuulira buli kintu kyonna ekirungi era notukubiriza okukikola n'ekibi n'okitutegeeza n'otwewaza okukikola oluvannyuma fakala subuhi asababa yarfawa yalinga omubaka ebino yabyogeranga nga bwatunda ku ggulu olugalo nagamba allahumma ishhadu ng'atunda ku ggulu n'atunda ne ku bantu nagamba allahumma ishhadu ai allah julira abantu bano obubaka mbubatuusizzaako allahumma ishhadu ai allah juwa obujulizi bakkiriza nti ensonga zonna nga bwazintuma zibatuusizzaako eyo khutuba yali yaddakiika nombale naye ejjudde ebirungi ejjudde emisomo egitasobola kuggwayo n'olwekyo mikwano gyange nga tumaliriza ebigambo byenjagadde twejjukanye si kujjukanya kyokka wabula tubiteeke mu nkola kyetukonyeeko bulaba nga kikwatako kiteeke mu nkola kubanga bigambo bikulu byebigambo by'omubaka muhammadi asinga ebitonde bino byonna byeyasembyayo era oluvannyuma lw'okubyogera waite emyezi esatu kumpi n'obutaweera bulungi allah jalla waala namujjulula mbagaliza ebiseera ebirungi mbagaliza alafa benabetuusa ennungi neidi inshaallah nsuubira tunaabadde tunakomawo
tubagaize ebiseera birungi, tubagaize ennaku ennungi n'okusanyuka obulungi n'abantu bammwe n'eggwanga lyaffe temulyerabira okulisabira n'eddiini yaffe ey'obusiraamu naffe ffenyini okwesabira ne famire zaffe. Allah ayongere otuba obulabu obulungi era ayongere otutereeza ebyenfuna n'ebirala. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوليتشو نو أوغامبوبو تجاكوبيرانغا تكوماو إن شاء الله الله ونبات وانغازيزا أتي tujja kweyongera. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Spice up your breakfast with Prestige Margarine, easy to spread and fortified with